wewa neyanze neyanzege Stella nanda ula senda gire nokutusa kama ulira Ageesigika nze kana kulia Rajabu bogere ndi wane munyonyo ku kisawe kine kya Bayan awasangi wabasambi abawera wera ko kaba aguzanyako era wesisinkanye Tonny Mawejje muzukuru wa Kaira gajule yakubo mpira ku timu ye gwanga neguno ganenga otogerera gunyuka atandisa olugendo lw'obutendesi bw'omupiira otulo lwalero eggwanga lyonna lisanyufu olw'okufuna omukisa ogutabangawo ogw'okuteeka empaka za Africa Cup of Nations nga tuli wamu n'eggwanga erya Kenya n'erya Tanzania. Njagala Tonny ambuulire kyo kirekawo abasambi baffe naddala banaafuna omukisa okutuuka 2027 nga bali ku ttiimu eyo egenda okubanga ate tukiikira mu mpaka za AFCON kubanga tekikyali mboozi twakwalifyinze dokusamba edition eyo mu ludda lw'abasambi kibalekawa mudala gwa kutunda abasambi magezi kigwandibwa wadde nga gwe yayambala ku mujozi gwa timu yegwanga ngosambi mpaka za AFCON kusokera ddala mauli ya malunji nyo ya gwanga nti nze obulamu bwange bona we mbaddewo nsubira manji nnyo bali eyo tebala bankoyo Uganda ngefunye omukisa gw'okutegeka so mauli ya malunji nyo tuli nga gwanga mauli ya malunji nyo tuli nga football fraternity abasambi bennyini mauli ya malunji nti kibawo omukisa ogwenkizo okubanga ogenda mugenda kusambira AFCON ku butaka ewakawe nnyini nga nabo wagiza abazubba wagira baba manyi be baganda bamwe ba sister bamwe abantu bamwe bennyini nga bakulaba Congo osamba AFCON chanja ulo nnyo fwe twagenda mu AFCON luli twagenda mu AFCON tumanyi batu wagira nga batu wagira from a distance naye kati abagenda kuba mu bisawe nga bakijuza nga bo manyi vibe yali nambole nti mukisa gwa munene nnyo nnyo eri buli musambye na nafuna mukisa ku representing egwanga lyafu ebisere bisinge mpaka zino guba mudala gwa basambi kwetunda magezi kigo wa basambi baffe bwe batukira mu 2027 banabera ku timu yegwanga banatukikirira bwe balina okweyisa n'okweteekateekera omudaala guno oba podium eno gye bagenda okubeera ku olw'ensonga nti akatale k'ensi yonna kabeera kagule then n'ogukozesa okukyusa obulamu bwabwe ng'abasambi naye nga bayitamu BDN eya AFCON etuweereddwa yes ekisookera ddala oyogeredde ddala nti no AFCON ebeera yakwetunda mukisa munene nnyo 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 eri buli musambi wa mupiira mu ggwanga olunaku olwaleero nti BDN yagenze okuyita mu myaka esatu mu maaso nti kiri kikakatako omusambi gwennyini alina ky'oyagala alina okwetunda ayagala okwetunda eri ensi ensi erabe ekitone ky'olina nti kana kaseera olina okubanga weetegeka mu bbanga eryo oligenda okutuuka ng'oli ready so mukisa kizo nnene nnyo eri abasambi b'omupiira mu ggwanga eri eggwanga nti ba agents amakirabu gonna mu Europe baba batunulidde AFCON eno nti yerimu abasambi abalungi abasinga mu Afrika so buli omu ajja kubeera nga atunudde nga tumaliriza Tonny tuyiteko ku ludda lw'obutendesi kuba wayingirwa omulimu gw'okutendeka omupiira tuli mu muyigo gwakufuna mutendesi w'ettiimu y'eggwanga n'omukisa gwa pamoja we gujjidde nga tukakasa nti tugenda kubeera mu 2027 twenty kye tulina okukwata ekisooka tuleme kuswazibwa nga tuli akamaaso g'abawagizi baffe tupafoominga obulungi nga tuyita mu kika ky'omutendesi kye tulina okubanga ate tusalirawo eggwanga lyaffe ne Uganda Cranes yes nandirowoozeza nti nno okusookera ddala twali tunulidde omutendesi omulungi nga bweyogedde nti nno obutaswazibwa nga tuli waka kikulu nnyo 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 okubanga muli waka n'omutendesi yennyini ng'ajja kutegeka abasambi ne ttiimu ebeere nga etekawo performance ennungi neetulaga eri ensi yonna nti naffe omupiira tugusobola so nandirowoozeza nti abantu technical team yonna eri evunaanyizibwa kulonda omutendesi yandibadde tuwawo omutendesi oyo ajja mu ekyo kye tusobola okukola oba okusinziira ku basambi be tulina oba n'okusinziira ki kye twagala okusamba oba okusinziira eggwanga lyaffe ki kye tulowooza nti tekiyinza okusamba so omutendesi w'ekika ekifaananako bweto gwe twandibadde tuwa omukisa ogwo n'aba nga atwala eggwanga lyaffe mu maaso wewa atuyanzege Tonny Mawejje atwadde endowooza ye ku mukisa bannayuganda gwetwali tulindiridde okumala ebbanga lyonna ndowooza abawulidde muwulidde ddala abasambi b'omupiira n'omutendesi anaaba alondeddwa okutwala Uganda Cranes mu maaso njagala kuzza ewa Stella nandawula sendagire ne mire nambulanyi lutalo nze kana okulya Rajabu Bogere wane munyonyo w'ensinzidde okuwa yamuko ne midfield geno Tonny Mawejje webale nnyo munnabyamizannyo okututuusaako ebifudde eruddeyo naddala mu nsi